قال لمرأته واسمها سهيلة رأيت بالنبي صلى الله عليه وسلم شيئا من أثر الجوع ما كان في ذلك صبر. والله واربو من كريزة شيخ واربو من كريزة أعطوه بكل الذي يا وقلني وبسسة نتومونتو أين إيماني لي بيتو بيتو tasobola kugumiikiriza mbeera efaanaganako bwetyo. Mufuna abooluganda twabeeranga mukhayyam kugundi ku university tuna kyetuyita mukhayyam mugendeyo mu ddungu mailo nga lusanvu mailo lusanvu ne bazimbawo yani tents naye nga abayizi basolomo wikisi ziba ezo naye gulinga mwaka gulinga mwaka chai mumunya saa mukaga chai mumunya saa mukaga eshemisana saa 10 nemu esheguru tuli kabaka chai mufuna abaluganda wallahi atenga musana gwaka sheikh atenga nokuibaka mwebakanga saa 5 wabedanga activities ezikolebwa teri kuumula teri kuibaka Gwachi, nchuo mwana wa mtu traininga. That hardship, embele yaka nigenzibu. In case wanabu zeye waka, no sange embele yyo, uredi wakula chi? Wajiko mbako. Nula ilaba na baba gaga wa mteka, iwantu, na malala ikunia wanahawa nga taina kanyu, taina karide, alaba nga agenda kumwaro msijia. Bubango chaka wa maziga mbele fana gana kowe, tula wansofu mentilize, baliaba hakusoka. Baswahaba numbaka bawangalanga batya ennakusatu kiwali kakulya kibataddewa wallahi kibatadde maloboto hadithi gina masu ne gamanti la aqdir an asbir wa ana ara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi al-hal jabira gamanti sobora gumikiriza wallahi ngandawo mbaka wa allah nga chali mumbere kula chi mumbere fana gada kubeti kamana yini chief sheikh kamana yini chief mubaka wa allah muhammad sallallahu alaihi wasallam ijaraji yali ayina asibika mayinja oguyinja bufuso oguyinja jabida gamba nali sisobola kugumikiriza kulaba mbaka wa allah ngali mumbere kula chi mumbera efana gana ko bwetyo mufuna abaluganda jabir bwagende wo mchala amgamba anti fahal indak ayu shay'un linabiy sallallahu alaihi wasallam yaakuluhu agende omchala ikira suhaila amgamba anti do you have anything shesu tayiro mbaka muhammad sallallahu alaihi wasallam chasoro okulya kubanga wallahi ndira jemule semu sichi sinochi wama adhalika mbaka yagumikiriza kati Betubanga fa abasiraamu kitusobola kugumikiriza mu mbeera efaanaganako bwetyo ddala mutufu tunayingira ejjana Allah natukisaamu katono ne tukuba enduulu ne tweyambula fenna Betubanga tetusobola kugumikiriza mu butufu tukyali bubi nnyo wallahi tukyali bubi nnyo ne bwe tunagumikiriza mu mbeera yonna Allah gy'aleese wallahi balayira bi idhnillah empera ennene eri dawa masoka Allah subhanahu wa ta'ala botuna suratul asr Allah gama anti innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw wallahi wa tawasaw bis sabr sheikh izu sifati zaba na bakola chi abagumikiriza ebo Allah bya yakola chi bya yogerako kati banange tubira abagumikiriza barakallahu fikum mumbira yonna Allah jaba tuletedde musiba tugumikirize abantu banji Allah bagedeseza mugwanga lya fe mumbereze njawulo wallahi netwekido kuira abagumikiriza Allah
inanyini nteka teka era ya manya chizedi chigenda kufawati. Mufunya abaluganda, tubira abantu abagumiikiriza mu mbeera yonna. Allah mbeera yonna jabali tugumiikirize barakallahu fekum. Batuna agumiikiriza, wallahi mbeera nene. Mufunya abaluganda, kubanga wallahi, yani tusobola okubeera wano nga tutudde. Allah nagana aleeta omusiiba, oba omuganda waffe, Allah namugezesa nafuna obulwadde. Nagenda ku oxygen. Obugumiikiriza obwe tulaga olw'omusiiba guli Allah gwaleese naye tugumiikiriza tubikwasaani Allah subhanahu wa ta'ala. Allah awo empeera yaffe ajja kugituwa nga nzijuvu maaso ge. Naye bwe tunaagaana okugumiikiriza wallahi empeera yatusobye. Kubanga Allah wali yagamba nti wabashiri swabirin, embeera eyo egenda funibwa abantu abo abaagumiikiriza alladhina idha asabathum musiba, abo abaafuna emisiiba egy'enjawulo ne bagamba nti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mufuna abooluganda, muganda waffe Allah amugezesezza n'obulwadde kati nga mwannyinaffe ayitibwa Shamim. Mumanyi Shamim Allah subhanahu wa ta'ala yamugezesa n'obulwadde. Mutusaba Allah subhanahu wa ta'ala abirenga amuwa shifa kubanga musiraamu munnaffe. Ate era ekyokubiroya wa ggwanga, ekyokusatu MP wa ggwanga, si bwe kiri? So kati Allah yamuleetera obulwadde, yamugezesa n'obulwadde. Bwe tusaba Allah subhanahu wa ta'ala fenna tusaba Allah huwa shafi, yemuwonya tumusaba Allah abirenga amussaako obuwonya bwe, abirenga amuwa shifa. Kubanga at-tabib omusawo yu'ti dawa, ye agaba ki? Washifa min Allah, ate okuwona kuvewa kuviri Allah. Kati our role tusabe Allah amuwa shifa, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abirenga amuwa shifa. Ebintu ngebyo Allah abanga abitwetedde mu societies mutuwangalira, wallahi tugumiikirize. Tumanye nti Allah aleese ekyo lira atutte budala, enkya atwala Kasimu ola atwala Ahmada, ne bw'anaaba agenzi wallahi beera omuki, beera omugumiikiriza. Bwe tulina omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutabani we ayitibwa Ibrahim bwe yafa, wallahi yakaaba, yanyolwa n'ateeresa amaziga. Sahaba kyabamubuusa, wa anta rasul tabuki, naawe ombaka okaaba? Wallahi olw'ennaku okunyolwa omusiiba Allah gwaleese, wallahi n'ogumiikiriza. Naye ng'obugumiikiriza bw'ogumiikiriza omanyi nti empeera ogeragisanga mu maaso gaani? Maaso ga Allah. Wallahi nkimanyi nti omusiiba ogujja gy'oli ogujja gye ndi wallahi guluma. Okuguyita mu sheikh n'ogubiikira guluma, ne wallahi n'ogumiikiriza bihadhihi shidda, n'okaaba amaziga ne gakuvaamu, ne wallahi ng'omanyi nti empeera yo ogeragisanga mu maaso gaani? Maso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wabashiri swabirin, wabashiri swabirin, wabashiri swabirin. Wallahi Allah agenda kusanyusa abantu abagumiikiriza, abakkiriza, abawangala ku nsi wallahi nga bagumiikiriza. Mugana ngu musiraamu, Allah akuleteranga omusiiba mu famire yo, mukyala wo, taata wo, maama wo, wallahi kumusaagara, gumiikiriza, omanyi nti empeera ogenda gisanga mu maaso gaani? Maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mufuna abooluganda, ebiseera ebisinga omuntu agenda afuna omusiiba mugamba naye gumiikiriza Allah bw'atyo bw'ageze, n'akutunuulira mu mbeera ng'alinga alaga nti gwamuleetedde omuki? Gwamuleetedde omusiiba. Naye nga ati Allah atugamba nti ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun, tulina okugezesebwa. Naye mu kugezesebwa okwo tulina okubeera abantu abaki? Abagumiikiriza. Bwe tunaabeera abagumiikiriza biidhinillah tugenda kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala n'empeera eri yakola ki? Yalaganya abagumiikiriza, wallahi agenda kitobe khayri hisaab. Mufuna abooluganda, so tugumiikirize mu mbeera yonna Allah gy'aleese yakanyigo etunyize etuyisizza bubi, wallahi tugumiikirize, tugumiikirize, tugumiikirize. Bwabeeranga omubaka wa Allah Muhammad sallama yasobola okugumiikiriza mu situation yonna, n'agumiikiriza ab'e Taifa, n'agumiikiriza ku mbeera eyo, naye yamanya nti biidhinillah ajja kubeera successful akhiran
They are getting successful. Ni wallahi nga guminkiriza. Ebiseera ebisinga ojja kwesanga nti omuntu bwagaana okuguminkiriza ate akhiran tasobola getting successful. Mufuna abooluganda, ono omukyala eyali kabbuli ng'akaaba olw'omwana we olw'omuntu w'afudde mbaka n'amugamba nti ittaqillaha wasbiri tya Allah oguminkirize kubanga buli omu Allah wamugezesa wallahi leero kiriwo ekya kiri wange naye mugamba nti tya Allah oguminkirize mukyala alabanga omubaka amugamba ebitalina mugaso naye ate omusajja bwe yajja n'amugamba nti kumanya abadde akugamba ebigambo ebyo tyali mubaka wa Allah wallahi najjanga arashinga najjanga dduka namugamba ya rasulallah ya rasulallah mbaka kyava amugamba nti inna sabra inda salamati lula obuguminkiriza bubeerawo mu kaseera akakiri so tubeere abantu abaguminkiriza allah akuleetedde omusiiba kolaki guminkiriza mufunye abooluganda guminkiriza embeera ekunyize wallahi guminkiriza tubadde mu covid abantu nga tebalina mmere tebalina sente tebalina byakulya hatta n'abaabadde beefuula nti bagaba emmere nabo nebakolaki nebakolaki nga temwogera nebakolaki nebagwako sheekhe nebatukugamba nti bannanga alina ku mmere akoleki agabire ku bantu mufuna abooluganda naye wallahi nze njagala oŋŋambe sheekhe nze nina gwe nawulire yafa mu covid ng'afudde enjala awanike omukono ambuulire nam waali naye wallahi twagumiinkiriza ng'ogumiinkiriza bwaffe allah covid n'amukola ki kati obugumiinkiriza bitwalaga nga tuli mu covid omuntu n'amala emyaka ebiri omwaka mulamba tajja mu kibuga takola naye wallahi ng'alya sheekhe ng'anywa titwagumiinkiriza seeka waliwo omuntu agamba nti seeka nze bwe mbasizeeko mu kibuga ndwala omuntu ogunnuma ne wallahi twatuula ewaka sheekhe muganda wange ku makya lwaggulo ku makya lwaggulo wiiki neegenda ku makya lwaggulo ku makya lwaggulo omwezi nekugenda tetwaliwo twagumiinkiriza naye allah embeera n'akola ki kubanga tolina gyogenda kuddukira etali ani allah subhanahu wataala mufunye abooluganda so tugumiinkirize mu mbeera yonna tumanye nti allah embeera yagirese era yagenda okukola ki wallahi yagenda okitwala tunagumiinkiriza wallahi mu mbeera yonna tugumiinkirize obudde sekasomi bagweddeyobwede naam mudakiika kumi insha allah nga tuwayininga ab ku nsonga y'obugumiinkiriza bwe tunagumiinkiriza biidhinillahi tabaraka wataala tujja kusinkana allah tabaraka wataala nga allah subhanahu wataala akoze eki atusiimye asabr obugumiinkiriza na ibaada era omuntu yenna agumiinkiriza alina empeera mumaaso gaani maaso ga allah mufuna abooluganda ebiseera ebisinga ffe kitulemu okukola nga ffe nti omuntu okugumiinkiriza especially ng'afunye omusiiba waliwo omuddu omu yafiirwako maama we bw'afiirwako maama we n'akuba enduulu n'aleeka n'ayogera ebigambo byali bingi mwene kyava mugamba ya fulani minkiriza minkiriza tombuulira nze biki tasewwo tatutewwo esenga abadde atutewwo naye ngeri yayogera muki musiraamu so nze njagala mbagamba abooluganda nti obuguminkiriza wallahi omuntu aguminkiriza sheekhe aba mugezi ate abeera successful mufuna abooluganda omuntu aguminkiriza abeera successful ate abeera mugezi kubanga ebiseera ebisinga bw'oguminkiriza n'okukakkana olina babiba bokoze eki byoba weewaze naye dahin mu kaseera ako omuntu waatabukira ng'omusiba guze ayinza okwogera ebigambo ebitali biki
lwalira abantu ebafiirwa balina ebibiina ebyapangisa ebyabakaabi, kibiina nga kyabakaabi nabo bakaaba bukaabi bwe mulimu gwabwe. Bw'oba oyagala basajja webali, bw'oba oyagala bakyala webali, mulimu n'okubagaininga. Ah, tujja kukabirako essaawa bbiri tuveyo tugende ewalala. Anti munaye musiraamu olaba nti tulina puroguraamu ssatu, abafiiriddwa bantu basatu, katugendako abakisaayo mu n'ekitundu tuveewo aye tugende ewalala. Mubiraba gye bali bantu ng'olwokuba nti kulaga nti bantu bakoze eki, bafiiriddwa. Kati bana abakaabi gy'emirimu gyabwe. Nati wallahi omusiraamu alina kukola ki? Gumenkiriza. Tekitegeeza nti omuntu agumenkiriza oba ogumenkiriza nti omuntu oba ofiiriddwa kubanga ofunye omusiiba tokaaba. Tokola ki? Tokaaba. Nadda ombaka kyeyatugaana anniyaha ebiki byebiwoobe. Naye ng'omuntu sheikh naturally tabiiyiya afeelinga that pain, maama muganda ye mukyala we afudde, natonyesa amaki? Amaziga. It's natural. Obulumi obuli awo. Ne wallahi nagumiikiriza n'amanyi nti Allah wange atutono ajja kumpawo ekirungi ekisinga mwaliwa mu kino kyatutte. Kubanga Allah kyatutte product yesiiyo. Ya Allah yagitutte era yajja okuwaamu ki? Ekirala. Mufunye abooluganda, katugumiikirize mu mbeera yonna. Allah atuggyeko omuntu ffe gwe tusinga okwagala, wallahi tugumiikirize. Tusigaze dua maaso gani? Maaso ga Allah, tumanye nti Allah waffe aleeta omusiiba guno nebamutwala era ajja mumukomyawo. Naam. Waalaikum salaam. Nze shahidu yange yabadde yabugumiikiriza. Eyo kiswa mpanvu. Mpanvu. Yes, nze naagadde mbugumiikirize bwaliwo mpaka nakusatu njala emuluma, tewali kyakulya ate ng'ali mukola ki? Njagibamalira inshaallah, one day one time inshaallah. Nenga mpanvu. So abooluganda, okugumiikiriza, obugumiikiriza, kufanya subura ni jambo muhimu sana wallahi. Idha asabakum musiba, musiba Allah agulese, munafumu Allah mututte. Tufiriddwako munnaffe, titumanyi njala zaagenze, tugumiikiriza. Ensonga etuzikwasa maaso gaani? Maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fizamani kasimika kiswa kano budde nga dikizisembyo. Fizamani al abbasiyin, ku mulembe gw'aba abbasiyina, kana fihi muraatan ajuza, waliwo omukyala nga mukadde, tarakat laha ibna, bamulekera omwana. Wajaa alwazir, waliwo minisita omu yajja n'ayagala okubeera nga agasaba oba ngabba ettaka ly'omukyala omukadde ono. Jjukira nti minisita by that time bebali mu system, bebali balina obuki? Obuyinza. Ono omukyala mukadde bamulekera omwana, ettaka baalimulekera, n'olwokubanga ono yali mu buyinza ayagala mubbako ki? Njagala tulabe obugumiikiriza, empeera Allah gyawa abaddu nga bakoze eki? Wallahi nga bagumiikiriza. Omukyala ono bw'amala okutegeera nti ono minisita ayagala kubba ttaka lye era bagenda bisutari shadidi, bagenda mbobuyinza, bagenda mu kooti, bagenda mu kooti. Farasha alwaziri alqadhi, minisita ono n'akwata ekyoja mu miro n'akiwa saba minisita alage nti ettaka lino lyani? Lirye. So si lyani? Lya mukadde ono. Ssaabalamuzi bwe yamala okusala omusango n'alaga nti ettaka lino is belong to a minister, nti ettaka lino lidda waani? Oba lya minisita olw'okubanga bamuwaddeyo ki? Naye wallahi omukyala omukadde ono yagumiikiriza. Mu bugumiikiriza bwe yakola,
فرفعت القضية إلى قاضي السماء ناكواتين سونغا ناجولك زما سوغاني تيكوبا ملانغان تيوو وينزي بانزي بيكي تكالي عنجي لا يقومي انكريزا نامانيا من هو أحكم الحاكمين من هو أحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين ها بواكواتين سونغا فرفعت القضية إلى قاضي السماء ناكواتين سونغا ناجولك زا الله سبحانه وتعالى كلم الله يا عالم لا سما مينستر اكسكيوزاس كاتي نسونغا تزينغي زامواني نيربو مكادونو يمانيا دي صبرو جي اكلو بغومي انكريزا يمانيا تاينا واغندا كدوكيرا تاينا غوامانيوم غافمنت يري واكاسيراكو تاينا يو مكولو ينا تاينا غواينا وابلا صبرو جي اكلو يتجيرانتي الله وانجي هو أحكم الحاكمين قاضي القضاة والله يومي ربي يقول نفرفنا مصيبة غوكوبي ندولو وغنزي كو تيفي ودوسي كو ليديو آباي آباي ودوسي واي مامو ومشارة يقومي انكريزا ناكواتين سونغا ناجوريكيزا ما سونغا الله يبيت ديلا تيالي بيرونجي ايه انا يوكي سوان بامف yaddirira tibyali birungi ningo mchala yagumikiriza ensonga naji kwata kubanga mchala ali munaku ensonga za sikuta zorekeza maso gani ni wallahi ngumikirizo gwe kitalo sheikh takhayal sheikh mtu inaka takako msajja za gami sheikh mtu ni siwo sika tia wangi agende kulete impa pleasure ganti wawe ni chapa china gwe inanda gano usoko damu nayogera kayokolo togena kuba ndulu sheikh ogena kuduka mbabu yinza ogena genda sheikh omuntu banga lya malanga amanyai aina allah we nabira muchi mugumenkiriza wallahi allah mumalira naye songa ezitwetu dokubira anti allah katumalira songa zaffe tetuli bagumenkiriza yesere yusinga allah kanga mukatono bwati ayagala kula maukifu ye mugumenkiriza ekomawa bona agumenkiriza الحمد لله فبها ونعلا نيبو نابا تغومين كريزا امبيري كوزيكي اكسوبي ندوزا نجاكم ان شاء الله نسال الله سبحانه وتعالى ان يجعلنا من الصابرين نسال الله سبحانه وتعالى ابيرينغا ارتيكا ماو ابا غومين كريزا الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون اللهم اجعلنا من الصابرين اللهم اجعلنا من الصابرين اللهم اجعلنا من الصابرين اللهم اجعلنا من الصابرين اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه مما نسينا وعلمنا منه مما جهلنا وارزقنا تلاوه اناء الليل واطراف النهار يا رب العالمين اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا مريضا الا شفيته ولا مريضا الا شفيته ولا مريضا الا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة الا قضيتها يا رب العالمين اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الصراط اللهم انصر اخوان المجاهدين في سبيلك في كل مكان وفي العراق وفي فلسطين وفي اوغندا وفي اوغندا وفي اوغندا اللهم انصرهم على من عاداهم اللهم انصرهم على من عاداهم اللهم انصرهم على من عاداهم يا ارحم الراحمين يا الله يا الله سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله اكبر الله